kwebulula olw'omugalo gwakosa buli kimu bannansi bazze baweebwa amagezi okulaba nga bakola butaweera okukwasizaako gavumenti okubulula ebyenfuna gye buvuddeko gavumenti ngeri wamu ne banki ez'enjawulo yalangirira nga bw'etaddewo obuwumbi 200 ez'okwewola ziyambeko bizinensi entonotono okwebbulula kyokka bba abakugu mu kulondoola enkulaakulana y'amawanga era bannayinsuwa bagamba abantu okwewala okwettanira enkola ya yinsuwa kyakusigala nga kizingama ebyenfuna by'amawanga ga Africa naddala Uganda. Senkulu w'ekitongole ekinungamya enkola ya yinsuwa mu Ggwanga ki Insurance Regulatory Authority of Uganda Aruhaj Ibrahim Lubega Kadunabi agamba kyakusalirwa kunene nnyo nti abantu bangi ne gye buli eno bakyalowoleza ddala nti yinsuwa ziriwo kunyigiriza musuubuzi nga n'abamu baatukana okuziyiteeza abafere. Bannayuganda bagule yinsuwa kubanga naddala abafuna enfuna ya wansi oba abalala bye bayita abafuna mpola bye basingira ddala okwetaaga enkola eya yinsuwa nti newankubadde abantu ng'aba omuliro abapaaka yadi gwabakwata abaali balina yinsuwa insurance zabasasula n'obutale obulala obuyidde. Kadunabbi ayongerako nti omuntu yenna okwekuumira mu ssente alina okuba n'enkola ezimu kugira okufiirwa nga babaaze balama naddala yinsuwa obugagga bwe buba mu lusuubo. Era njagala n'obweyamu bonna bonna obuweereddwa wano okulaba nti nno bugenda mu maaso era nga butuukirizibwa. Omuntu wabeera talina yinsuwa kibeera kitegeeza nti kasita by'obadde olina bituukibwako obuzibu olina kudda wamwe mu kyalo. Naye ffe abamu tugamba tetudda mu kyalo batuzaayo nga tumaze kufa. Okwogera bino abadde yeetabye ku mukolo ekitongole Kivision Fund Uganda bwe kibadde kissa omukono ku nkolagana ey'enjawulo ne kampuni ya Tulaco Insurance Brokers Limited nga bano bavuddeyo n'enteekateeka ey'okutumbula yinsuwa y'obulamu. Ekisinga obukulu mweno insurance nti ejja kugasa bakasitoma mu items nga ssatu. Esookerwako singa balwala oba ne balwaza abantu baabwe mu nnyumba tujja basasula emitwalo 5 mu mwaka. Omulundi ogusooka tujja muwaka 2,500 naye Katonda singa aba amuvuddemu n'alwala omulundi omulala nga tumwongera 2,500. Tugenda kusanyuka nnyo nga tulabye famili zonna zonna embyalo eyo zisobola ku accessinga insurance especially health insurance ebadde nga nzibu nnyo okwa accessinga mbyalo eyo. Bino bijjidde mu kiseera ng'abakulu okuva mu yinsuwa bali mu nteekateeka ez'emisomo egy'enjawulo egigendereddwamu okusomesa abantu mu nkola yinsuwa okumala sabbiiti nnamba nga yakutandika ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi guno. Titus Jemba, BBS Telefina. Munaffe Titus Jemba.